Yes, ku PROJOURN Media atemoto ekiragire kikambwe okuve watibwa bulwati waba nomu afuluma eggwanga erya Uganda ensonga z'amabaati zifuse ensonga obwenjogerera essaawa zino nga obunkenke bwolekedde ate speaker owa parliament olw'ensonga nti tibwabulwa yavuddeyo n'agamba nti ate speaker ye nga ye kw'otadde n'abalala ate mwatu abali misango ba ministers ejjo kubanga mwatu bali mu ntalo ezo kubanga beta ntala mabati essaawa zino tewaba n'omu afuluma eggwanga erya Uganda nebyo babadde speaker badda planning okutekinga leave okumala omwezi mulamba ate mwatu bagambye nedda Teri kukirizibwa fuluma na yeye njogeda essaawa zino ye finance minister Matia Kasaija ye achaliyo overseas tanakomawo mu ggwanga erya Uganda era nga ayinza obutakomawo essaawa zino ate gana mabati gayambye omukulu tibwabulwa okutandika okwejjako abo bonna bulijjo bayagala okwejjako kati agenda kwesa kana akakodyo akamabati olwo atandike okusunsuliramu bulijjo babadde tayagala kola nabo embeera ya bunkenke yabagambye abakyaliwo tewaba n'omu eyeetantala ofuluma eggwanga erya Uganda leave ya speaker y'omwezi ogumu ate mwatu nayo bamugambye speaker soko kakane ensonga zimale okugwa nsonga zino muli babbi bamabaati mwino kubanga mubitebya mwa bamabaati gachi PROJOURN Media omupya subscribing atweyongereyo.